Wono Kadaama mukama we gwatema ssente buli mwezi mbuza uniform buno obw'okumutwe buveiro ebizigo ne shampo buli mwezi. Nebuuza Kadaama ono buli mwezi ayambala uniform mpya, buli mwezi yesiiga ekizigo kipya, abange buli mwezi akozesa shampo mupya. Ngenda kuzanyira ku maloboozi g'omukyalo ono yazzeeko eggulo mu kabokisi kange bambi ng'awulira atende waliddwa ng'asaba muwe ku magezi. Era kye nasazeewo ngenda kumuyambako njogere ne mukama we kubanga bannange nkwegayiridde vidiyo eno gimpeereko omwana omupya kuba omukyalo ono aŋŋambye leero lwawezeza emyezi egyo mu kyumba ky'omufirisuuti. Abafirisuuti bajooga nnyo Bakadaama abapya abakimanyi tolina ky'omanyi. Naye njagala gwagenda okutambula okimanye nti boosi wo yali supposed okugulira uniform mwogenda okukolera. So si gwe kwegulira uniform. Boosi agenda kugulira uniform n'obw'okumutwe. Bw'akugamba kutema ssente zo yimirira ku bigere byo mugambe contract gye nasayininga bangamba olina okumpa buli kimu. Uniform sinze nina okuzigula gwe olina okuzigula omulage nti obitegeera. Era if not osobola omugamba wemba nze ngenda okwegwiranga uniform ze nkoleramu you just take me back at the office. Mukaliremu yadde okyali mupya tuveemu okutya baddiya. Ngenda kuzanya amaloboozi g'omukyalo ono katono nnyo mu maaso kaawo ate male nnyongerezeeko nkubuulire kiki ky'oteekeddwa okukola. Bannange contract ze musayininga kwaliko nti mukama alina okuwa buli kimu. Okuleka obutini ennyo nga buganye okuleka obutono nnyo nga buganye uniform teziriiko. Uniform teziriiko ku butono bwe ngenda okugamba at least nti kale bwe babuganye osobola obwegulira. Tuyinza kugamba nti buli mwezi bamutema ssente za uniform, buli mwezi batema ssente z'ebizigo. Omwana nnyinnyonnyodde n'aŋŋamba nti tebamuwa na wifi. Bwe boosi yamusaba emitwalo 10 mbw amuteereko wifi. Omwana ne batema ku musaala gw'emitwalo 10 mbw bagenda muteerako intaneti. Omwana ngambye intaneti gye bamuteerako emitwalo 10 yagikozesako ku WhatsApp ennaku 2 zokka. Ennaku 2 zokka emitwalo gye 10 ne giggwako. Kati omufirisuuti ono alabika yamuteerako omutwalo nga gumu oba mitwalo 2. Obanga yamukonektinga ku kake n'akozesako ennaku 2 n'amukutulako. Bannange osobola okwegulira data ng'ava bweru n'oteregana mufirisuuti kubanga waba akumye wifi ye ng'agikumye. Omufirisuuti waba akumye wifi ye si kyatteeka nti alina ogikuwa as long as akuwadde essimu y'ogirina akuwadde ne layini ye Saudi oba mu nsi mw'oli ng'akuwadde layini ye y'ensi. Osobola okweteerako data ng'ate tomutumye ye kubanga era babbi oba oluusi bayinza n'ogaana omuleeta. Kati ebintu byakyuka osobola okufuna data wonna w'oli okuva ebweru ng'ate tofulumye data n'akutuukako awo w'oli oba airtime. So wifi ye bw'abanga emuluma nnyo okukuba emitwalo 10 gikozeseeko mbu ennaku 2 weeteereko emitwalo 10 gikolera omwezi. Ate wobanga togendagenda nnyo ku YouTube, TikTok, Facebook ezo video nyingi nga tobigendako nnyo n'emitwalo 6 oba 5 gikolera omwezi. Tulina abakyala abatunda airtime, tulina abaami abatunda airtime naffe mu kyeyo tulina omukyala amanyikiddwa ennyo mu kutunda airtime, Madamu Anet atunda airtime. Omuwa ssente z'e Uganda bw'osindika ssente zo e Uganda gamba omuntu ali e Uganda nterako emitwalo 5 ku layini bweti bampeereze airtime. Oba mugamba omuntu ali e Uganda ntera ku layini yange wano emitwalo 5 oba 10. Kati gwoyogere ne Madamu Anet akuwe ennamba omuteereko ssente za Uganda yakuwe airtime we Saudi ku layini yo yonna gy'oyagala. Alright. Katugendeko mu maloboozi aga mwana muwala nkomewo nkubuulira obuntu obutono kyobwo obutono bw'oyinza okwekolera singa aba aganye ate nga togenda kuba nti obugula buli mwezi. Tugende mu maloboozi. Nyagulebino bufeiro nanebirunyankole Oluganda sirumanyi bulungi gyakuteera mboko kate
kyebala emirimu y'okola. Owange n'atuuka mu nnyumba y'Omuwarabu kati ebiro 23 nja kumala mezi 3 gyanye nkya. Ono mukazi ayagala nyegulire amafuta, nyegulire esampo y'enviiri, nyegulire bino buveiro n'ebizwaro. Kati abisala ku ssente zange okitegeera kusaba ompabuleko kintu kinkola. Kati ninkwata ssente nja kukola ka audio kamu kalingwakuba sirina data. Kati twayikirizingana wansindiki akwate emitwalo 10 anteeke ku wifi ninga ku data ya buli kwezi. Kati message ye eiza ku simu, teiza ku simu yange, eiza ku simu ya mukama wange eriwo siringi 10. Kati nampa data ningamba ebiro 2 ka TikTok yagikanya mu nyumba ye. Data ninyogera ku WhatsApp ebiro 2 data nezigwako. Kati nimubuuza data y'okwezi y'omwaka y'emitwalo 10 newawo ebiro 2. Simanyi. Kati buli kwezi nansala emitwalo 5. Nansala emitwalo 5 ayagala nyegulire engoye, nyegulire buveiro bwa ku mutwe, nyegulire amafuta. Buli kwezi ansala emitwalo 5 y'esawuti. Kati hati nansala emitwalo 5 y'amafuta na sampo byokka emitwalo 5 n'esawuti. Owaye nakolera wifi ya buli kwezi banange manyiwe. Aloboozi ga mwana muwala yantuukiridde olunaku lw'eggulo ng'asaba ku magezi. Omukyalo ono era namugambye ngenda kumuyambako, namusabye namba ya bossi we lwakuba tannaginteerayo, naye ngenda kubanga muyambako kubanga singa asirika oba naffe ne tusirika, omukyalo ono agenda kuluzinga ssente nnyingi ezo ze bamutema buli mwezi. Ez'ebyokukozesa teekako ne airtime gwe bamubba, abawa 10 ne bamuterako bu airtime n'abukozesa 2 days ne buggwako. So nkusaba gwe wenna omupya. Kyobala nabagamba nti eno kyano yaffe bankuba kyeyo tuyigirako. Era tweyagalize ka video bw'okakwata n'okashiyalingirako munno omupya yakatuuka mu kiyumba mwezi gumu, nnaku, wiiki, n'abo abateekateeka okutravolinga ng'omumanyi gyali ali ku kampani oba ayinamu ekirowoozo ky'okutravolinga. Video bwe ziti zandibadde nga zimutuukako n'aba ng'afunamu ekyokuyiga n'amanya kiki ekyokukola. Bossi wo alina okuwa ebyokukozesa. Nabasuubiza okubabuulira kale ku buntu ky'obutonotono nti we kaba kagaanye oyinza okukaleka. Katolaba ng'obuzigo obwo ne shampo asookerwako ali ku 9 riyals zennusu 9 eze Uganda oba 10 riyals gwe mutwalo ogw'e Uganda. Bw'ogamba nti guno omwezi kankwatayoko just 50 riyals, osobola okugula bu shampo obwo bubiri bwa 20, buli kamu ka 10. Osobola okugulayo ebizigo bya mutwalo oba byebiri. Olaba byebintu just shampo n'ebizigo bw'abanga aganye complete osobola gwegulira n'okozesa ebintu okumala emyezi ng'ena ng'oli ku mitwalo gy'ena tozeemu kugula bintu byonna. We biggwamu ate ngakanziremu nkwate emyezi ena giba mingi buba bukoledde. Bw'abanga ebyagaanye naye ekikwatagana ne uniform mukwano n'okwegulira ebyokulya. Mulimu bankuba kyeyabamu nga babagamba mwegulira ebyokulya. Mukwano nedda, si gwe olina okwegulira emmere. Contract egamba mukama we alina okuliisa, alina okuliisa. So mukwano bossi takulimba mbu weegulire emmere yo, simanyanga weegulire omugaati gwo, simanyanga weegulire engoye ez'okukoleramu uniform. Tokikkirizanga. Obwo obutonotono buzigozigo so bwegulira, ogula akakebe n'okatwazaako ebbanga. Nagula waneeno akakebi k'ebizigo nduza nakagula Desemba.
oba nakagula nakakaaga kamalo kabalagako. Olaba kakebe k'ebizigo kana akatono njagala kuwa example nkulage nti bw'oba ng'oguze ekikebe ky'ebizigo eky'omutwalo n'ogula ebikebe byo nga 2 bisobola okukutuwazaako emyezi nga 6 nga tozeemu kugula bizigo. Kano katono kano ka Habarini ne Saudi gyali ono Habarini e Saudi gyali kano wekabanga ke katini nakagula Desemba tuli mu January agenda kuggwako naye ebizigo ebirimu bigenda kummazaako ne February binza noyingirako mu March gye myezi emekeejo katini. Kati Saudi bw'ogula medium waliwo ekizigo medium bwekiti medium kya mutwalo kiri mu mutwalo oba 12 years 10 to 12 years mutwalo kugumu 2 kino ekikebe medium yakyo ekinene ko singako wano. Bw'ona ogula ebizigo bino nga 2 bigenda kukumazaako emyezi nga 6 nga tozzeemu kugula bizigo. Ate ku muntu atadiibuuda nnyo bizigo nganze oyinza n'okutwala emyezi gyo 7 ku 8 ng'okyaliko obwo obukebe bw'ebizigo obwa 2. Nze ebizigo nkwatamu katini neneesiga naye ate olaba nga sikini yange erabika bulungi nkwatamu katono. Kakati bw'onoogula n'ebikebe byo obwa shampo mutwalo n'ogula ebikebe 2 mukwano ezo ze bakutemeeza buli mwezi lunaku manya nti ssente zidda mu nsawo ya Muwarabu era tokikkiriza. Bw'olaba ng'asika nnyo omugu wa kalumi aganya obbigula oba osobola obbwegulira ate era nabo tomuleka ye nga ye mbw agenda kukugulira nga tewali akuli mabega. Funa omuntu bw'olaba nga kikutuddemu funa omuntu ayogereko ne mukamawo nga bwe ngenda okwogera ne bossi woono omuwala bamulaga amateeka ABCD nti kale we kiba kikalubiriza naye uniform tajja kuzigula emmere tajja kugyegulira bamanyi obbaguza emmere gye mulya mbu weegulire emmere. Nina abantu byenjogera mbinako obukakafu ninako abakyala amampa story nti Abawarabu babagamba beegulire emmere era nga bazze basaba buyambi. Kakati mukwano ofunayo at least abantu ne boogerako ne mukamawo ne bamulage contract ya signing bwetya tikale we kiba kiganye omwana ajja kwegulira ebizigo naye ebizigo byogenda okumugulira mugulire ekwata ku ssente ze temako emitwalo 5 gyokka toddamu kutema mpaka lwali kugamba nti ebizigo biweddemu toddamu kumutema. Ebizigo we bigwamu kati byawedemu manyi madamu Magi oba Mr. Gundi kati anti byawedemu badde njagala ddemu atemeyo keetanangulire ng'era ino notuwa proof nti yabiguze mu Abawarabu muleme kubazanyisa. Yate kikolebwa omulundi ogwo Omuwarabu ategeera ng'era ate amateeka ng'era ate okuswala oyogera naye omulundi ogwo takiddira ayinza n'obutaddamu kutema ssente mbweze ebizigo kale ebizigo nja bikuleeteranga tubireke ng'aswadde n'akivaako n'atandika obbikugulira. Kati oyo omukalubo ng'agaanye era kisigala kikolebwa ekityo we biggwamu nga abakampani boogera naye abakuyambako kikati ku musaala guno ojja kutema ke5 era ogula ebizigo ebikebe 2 nga ffe tumuwa ne budget by'alina okuleeta. Bw'omulaba nga mukakali nawe mukwase kigumu mukwase ebijegere omulaka muzanyisa Abawarabu naye nga byobaddiya ngenda kuba nga nfundikirira wana eno vidiyo eno teweerabira ku subscribinga gw'omupya teweerabira ku likinga mukwano ate era teweerabira ku sharinga oyinza kufunayo gwoyagaliza noba nga omusharingirako ka vidiyo kano. Mwena abasupportinga Magi Kyeyo Initiative YouTube channel mukola kyatendo nnyo bamikwano simanyi kyenyinza kubasasula naye nina kusigala nga mbaweereza. Nabasuubiza okukolayo vidiyo y'aba returnees. Returnee ye muntu ng'omazeko contract yo n'okkiriziganya ne bossi wo nti akanzireko kewakandabe ku famire yange nja kudda era bossi n'akuwa ebbanga n'okomawo e Uganda n'amala n'akusindikira tiketi n'oddayo n'omukolera ngozeyo mu kiyumba wo wennyini we wali obeera returning. Ngenda kubuulira kiki ky'olina okukola before nga tonnaba kuddayo.
era nkubuulire biki ebyetaagisa kuba mulimu abapya nga gwe toddangayokko ogenda kudda kusooka naye weeraliikirako airport naayitawo ntya nga siina kampani ndi mabega sibalina byetaagisa ye babikola batya ngenda kubuulira buli kimu nga bwe kibeera so kyekyo baddiya mu vidiyo eddako gye nabadde nina okusoosa eno naye ngenza okulaba ng'ate neno nayo nkulu nnyo so nsaba mukama bankumire nnyo tovaako weekumireko ku channel eno weeraba